Gravity, gravity, gravity. Gravity weso nyue principle na akataka ke. Kubanga no kumala teka mala duwa lilo lietuetaga. Gravity endowoza yo eliwa guru nyo. Okusinzira kundowoza zabalala. Ngabo webalowozo kuvuma. Gwe olowoza kuduwa lilo. So gravity nze mbade nkugamba. Pulani zizo zena gambi yeko. Nela sigara kumulamua. Banji nyoche manya abaliye ya abagala okusonde dwaliro nga nange bwe tuli. Gravity tusigale ku mulamwa guno gwe mujiji ogwine kyuse gwanga guve kubana ababbi. Obo ulira binji nyobye bajjo kuvuma na yesigala ku mulamwa kubanga bona be dwaliro baliyetaaga. Edwaliro elisinga yo bunene mu East Africa. Kubanga sawa zino omubaka segirinya. Musabira awone. Na iyo mubaka segiri nyayari bade mudua liloli ya fe. Banji nyaba kutukide kumawanga. Nga sente ezo, ezo muwi wom solo sinachindi ezali tuyambi. Ezi munga zizi mbani dua lidedala. So gravity, nze njimiri dena awe. Na iyo weso nyue principle, olwendo woza ye. Wemua ukana mundo woza, siti bi. Nga guwa olo woza kudua lilo, boba lo woza kuvuma. Na esi gara kumulamua. Weso nyue principle mulekela akataka kene ke katono ke kachi. Mweso nyue dala. Fetugenda kuwe kunganya nga fe. Tuegate gatenaba na Uganda. Tuguleta ke lisinga kawo ugunene. Kubanga ne plani. Edua lilolie tuliko. Lituza. Oba liliko chetugamba. Ebitanda. Ebisuka munkumi satu. Echita banga wo. Nti abalwadde 13 bakolebwako ku bitanda. Tuogera ku dwaliro nga liriko essomero ly'abasawo, nga liriko laboratories nga teri kirwadde ku nsi yamu kamenu kye batasobola kujjanjaba. Nga bonna be babadde batwale Kenya wa babajjanjabira wano. So gravity bera wa amaanyi nyimiridde naawe totya sigala ku mulamwa. Nera plan nga we nagambye kankuwerezeko obuntu obumu bwe tutansokola. Nga nebidala webija, gravity, sigala kumulamwa, weso nyue, principle. Kubange ndo woza ye, tekwatagana na iyo,